Yetulisebu waba tetuwa yoka live kano kabula da. Hey, wow. Na ye ni naibuzi ya kwenye kano kukuza. Kwa hali siku tegele la Burundi. Ani so, akuwa buyinza tegele la Burundi. Mkulu Abtex. Ni naibuzi ya kwenye kano kukuza anga bajimu kwa anoku. Aha. Pero binzile mu bulamburu kufwa bonga semuri busungu wabanga jagala kubimanyanga baje kubanga nako zino zitegera. Sebo ninze bibuzo byo. Ono ye Abtex si pedio baji ba. Ya musingu zigwa manyi. Oba wali weki kamato bakujana ivi nandi rozanti page baji twala mukuru Abtex. Yego Abtex yenyini musingu zi. A page yange ya Abtex promotions era nebiliko nze mbivunanyisibwako era posti zonna zobadde posti kizotategeera ennaku zino okuba nnyo omukulembeze kiki twakoma okwogera ne tukkaanya n'ogamba ojja kulaba engeri gyekihandulingamu abakulembeze sikutegedde yogera ku mukulembeze ki omukulembeze bangi tuyina omulonde ize excellence kabulani center tuyina omukulembeze president Museveni tuyina president Bobi Wine tuyina abakulembeze abalotale kirabu tuyina omukulembeze wa FDC Elias Lukwago otegeeza omukulembeze ki otegeeza omukulembeze gwanga center mu Robert Kyagulanyi ndabo omuretera nyo buli saawa oyiteka yo positive obwekirogo ne ngamba mukuru Abtex kyobadde ki kakati kyenjagala okutegeeza abantu bonna zebembeera mu kintu siteeka katemba mu kintu naye kasita nfuna embeera erimu katemba nvaayo ne njogera ekituufu era komenti zonna ze mbadde nteekayo posti ziraga bunyiivu ndowooza bekiri ate era bemba nyize nze ekijiiko nkiyita kijiiko sikiyita kitiiyo Kyagulanyi Center mu omukulu nali simanyi nti yayiga enkola ya bannakyemalira ey'okulimba Kyagulanyi Center mu akimanyi bulungi nnyo naawe kennyini nti Abtex eno situwako tujina muko etafali kwa hata niko kuliteka kuva ku busabala kwa agende busabala okukola event ye busabala nga tukimanyi bulungi nyote genda kubeerayo na eno tumugamba fitiri mu situwako bebana ajikiriza nga tukola sente nga ne message ya situwako etambula beba jigana fitiri kuba tulabisiza omukulu president Museveni era ne kituukirira n'otuuka n'okugamba ebyuma biyiseera ku mazzi naye nga ddala kituufu tebyali byo twali tugezaako kukola ki kulabisa pulezidenti Museveni nga bwe kyali era eyo konsati y'ebusaabala abantu manyi bannayuganda beerabira nnyo yasitula nnyo Kyagulanyi n'emuteeka waggulu Kyagulanyi Center mu bamuganya okuyimba batukutte batusibye zezimu ku mandu sezafula Kyagulanyi tibamutulugunya era n'alinnya waggulu nga bapolomota Abtex ne bajjo ffe tukikoze ne tuvaayo ne tugenda mu Nkuuka mu lubiri bbiri mu nana ne bbiri musanvu ne bbiri bbiri kumi na munaana bbiri kumi na mwenda Bobi Wine ajja kuyimba tajja kuyimba sajja tufiire wera mama gezi msaidi yako kule sume bili kumi na munana ne bili kumi na mwenda omanyi buli ofisi yona ya tuita tetuagala Bobi Wine kuimba mu Nkuuka tetumwagala kuimba mu lubiri netugende wakaka ebiseera ebyo buli wamu ffe twasigala tulemeddeko nenemerako nembagamba ina okuyimbira Ssaabasajja Kabaka tukoye jogo ebyo byonna byonna tuyirawo Kyagulanyi omubiri kulwa struggle mbajabuliramu bujabulizi Abtex njamumumanye okuva emabega nze entambula ne Kyagulanyi nga tuli bapromota be oba nga ndi promota we from day one nga talina nusu yonna gyansasula
Nenda Kyagulanyi, sigwe mfiririra ng'omuntu, wabula mfiririra ekyo kimulimu kyatembeeta. Bannayuganda kye bayayaanira, Muzeeyi Ssemwogere kye yagezaako okuleeta ne kigaana, Muzeeyi Kano Kizza Besigye gye najja emirundi ena ne kigaana, mpaka lwe bakyambaza Kyagulanyi Sentamu. Ne bamwesiga okubatuusa mu nsi ensuubize. Tereza Network y'eddoboozi. Naye olunaku olwajjo ekigambo ekituufu kye simanyi kulimba. Nanyiigira Kyagulanyi. Obusungu buvaawa obusaagala kulimba, obusungu buva mu kunnimba. Kyagulanyi nze okimanyi bulungi nnyo talina nusu n'omu gye yali akutte n'ampa era sirina kye njagala. Naye njagala atambuze situago nga bwe twagitandika giguse. Obusungu obutukuzuzaawo. Bwe ntandika okumulabamu amakoona nange kennyini nannimbiramu twatuula ekifaananyi mwakiraba n'agamba Abtex ono nno mubanja ssente z'ekyepukulu nga tukkaanyizza bye saagala kwogera wano nga ayina okujja mu Nkuuka tuzoganye ayimbe ebbanga lye bamaze nga tebamulaba buli kimu kyonna ne tukimala ne pulaani ne tuzimala alanga ddi ayimba saba mmeka anaayingira atya bikimu ne tukimala Kyagulanyi Sentamu tiyaddamukwata ssimu Enkuuka nagiteeka ku 1.5 nali ngenda kuleeta omuyimbi okuva e Nigeria naŋŋamba totawaana wendi ne tukkaanya nga alina okuyimbira ku Ssaabasajja Kabaka nga tukola ebintu bibiri bamukkiriza kiryoke ng'ayimbira abantu be be bamugaana nakati essaawa zino singa yeeyita eriwo singa atweninga buli wamu Kyagulanyi Sentamu amaanyi oganzi gweramu tiyaddamukwata ssimu yasiiba busaabala ne Babi nga balya kyennyanja Abtex kankubuza wali amusasudde ssente z'okuyimba ebyo ssente mmeka ze yali agenda okuyimbira ebyo byonna nkugamba byali bya kyama kyenjagala omanye eteekemu mu mutwe gwo titwakkaanya buli kimu ng'agenda kuyimba nakkiriza nakugamba nti ngenda kujja naŋŋamba n'okuŋŋamba ngenda kuyimba ennyimba ssatu yali agenda ziyimbira ku ssimu ne mugamba ennyimba ssatu ntono nnyo ebbanga ddene ogenda kuyimba ennyimba esukka ku ezo kyava nsindika ewa maneja bwe yansindika ewa maneja teyaddamu kwata ssimu na guno gujwa Abtex nange ne nnyiga ng'omuntu mbaddewo nga promoter wo from day one saagala mukulembeze mpola saagala mukulembeze alimba Kyagulanyi Sentamu alina obuzibu mu bwe namulabamu abantu batya okubyogera naye nze mbyogera kuba mukwano gwange era mwagala kubanga bannayuganda bakyamulinamu essuubi naye banaateekamu obulimba n'alowooza nti eno situago agitwala ng'amaka ge agenda kufuna obuzibu Kyagulanyi Sentamu alina obuzibu bw'obutaagala kumufunamu kimanyi bulungi nnyo bwe yajja mu by'obufuzi Kyagulanyi yata kyalina maanyi mu kuyimba bonna abayimbi abanene Bebe Cool Chameleon Bobi Wine bonna baali bamaze okukkakkana nga balina kitiibwa ekyo kye balina nti Big Three era amaanyi agafunye ng'azze mu by'obufuzi omumanyi bulungi nnyo nga mu kasente si mwangu naye bw'obanga okkaanyiza nze sigenda kwesimbawo wantu wonna singa nalina empapula nani nja kubeerako obwa mmeeya w'e Masaka oboolyawo oba ekifo kyonna kubanga nze mbadde bwente ebbanga lyonna wa senete zineemazaamu wawe nyinza okufunira mu Kyagulanyi Kyagulanyi Sentamu akimanyi ntegeka bivulu kyangu Abtex omuyimbire yeyagale n'abaana abanetolodde beyagale ate n'okufuna ofune ne nakyo nekikulema ekyasinga okuneewunyisa apostinga bayanga mulo n'apostinga bagundo neyakola emukono ani yakola ekamenyo n'agaana okupostinga Enkuuka ekyo nno kyalaga nti waliwo obukyayi bwayina nga sirina nsonga lwaki Kyagulanyi nkyamuyirawo omubiri situako nnene nnyo ne besigibeeramu ebejja kgenda mu maaso naye njagala amanye mpuliriza Kyagulanyi Sentamu alina ekizibu kimu ye alowooza nti bw'oyogera ku linnya lye nti Kyagulanyi nti Museveni agenda kulaba ku ssente tubadde
promoting Kyagulanyi lwakuba lwekyo kya kitumulabamu naye alowooza nnyo olaba ono ayogera ku Kyagulanyi ayagala kunfunamu ogwo omuze gulina okuvaamu abantu bangi basobola okufuna ssente Kyagulanyi kati boogedde ku linnya lyo era ogenda kukiraba ate bino mbikugamba lwakuba nkwagala abalala bakuwooza Kyagulanyi tasobya tasobya oli Katonda teri muntu atasobya kwekyo wasobya kkiriza obagaana walaba stage yonna yali ejjiddwa yali wajjuddeko ba military olowooza baali bazze kukola ki baali bazze twali tumaze okumanya yali agenda kuva mu audience ajayimbira abantu military be yali zze okumukwata yali badde atreninga situago negenda mu maaso kubayita okulabisa okutuufu naye teyaddamu kulabika kukwata simu n'okujja teyapafominga obusungu bwange awo we buli naye mwagala nnyo era ensonga lwaki mugamba ebigambo bino tekigenda kubanga abano abamugobera ngu tasobya yani teri muntu ku nsi atasobya genda moderator muwulirizeeko wali tosobola kutula na Kyagulanyi ne muteesa ne mutabiteeka ku facebook ng'abantu abakulu kuba Kyagulanyi omusinga ku myaka mutabanyiwo wali tosobola kutula naye n'omujaga ensobi weeri ne mutajja ku social media kugira kutandika bino bye tukimu Kyagulanyi ssentamu lwaki njagala njogere ku nsonga zino njagala amanye nti tubadde twogera ku linnya lye wakagala ku promotinga situago ye bannayuganda gye bayayaanira ne siteeka ntulina omwogerako ebirungi ze Kyagulanyi simwogerangako kibi kyaŋŋambaawo naye olwaleero njaga kumulaga ti n'ebibi tusobola okubyogera tatuukiridde akola ensobi nnyingi nnyo zazaakola naye be basirika nga bamuwaana oyo Kyagulanyi waffe mukwase microphone sirika omumwe azaakolera ensobi kati katumubuulire live eno benaamutuukako njagala asunsule obanga owandisa ebibuuzo byogenda okumubuuza njagala amanye ensobi zazaakola mu situago ate yeegendereze kubanga basebaggala baalina numbers kanu kiza besi gyeyina numbers zaalina ate abantu mu uganda tulina abantu ba mirundi ebiri tulina abawagira gavumenti n'abatakiwagira lwakuba nti kyeyakola ekyenjawulo twapromotinga nnyo ebyobufuzi ne tubiteeka mu music industry ate nga music industry esinga okukuŋŋaanya abantu situago ensonga lwaki ekyase nnyo ekyase baakubeera ffe abamubeereddewo n'abayimbi abamu abakola ebyobufuzi nga bali mu music industry twagala kimanye nti tumwagala bwagazi naye tetumutya Kyagulanyi ssentamu ekisooka ndaba akyabulamu okubeera omukulembeze naye nga be yagamba nti ajja kuyigira ku mulimu katumulinde oba oli awo ajja kuyiga Kyagulanyi ssentamu akyatwala ensonga za situago nga be yatwalanga fire base nti omuntu bamuvuma ku lwomukaaga bamuvuma ku ssaawa mukaaga ku mukaaga n'ekitaano aba muzeemu alina okusengejja abaana bafuuti soja bonna bakaaba tebafuna ssente bavuga boda zaabwe tebafuna mafuta tawuliriza tayita abaana abo bayite obatuuze togoba bugobi tomala gaddamu nga bwolaba yazzeemu Mpuuga ekintu kya Mpuuga kyamulitawo naye okujja kutuukawo Kyagulanyi ssentamu naye pulezidenti Museveni yali akubidde kufulufiga nga ndi naye twetwali naye n'amukubira essimu n'amugamba muwala wange lwaki onvuma Museveni akubira n'abantu boolabanga abatagasa naye Kyagulanyi akyawulamu embeera eyo anyooma eno situago weetaaga buli muntu kyovula Museveni tanyooma buli muntu amusembeza naye Kyagulanyi alimu akantu ako ekibuuzo kyange tetutegedde temwate musobola kutula nemubikanya nga muli babiri yakuba essimu ku lunaku lwa shoro ennyini Kyagulanyi ssentamu asatu mulumi yakuba essaawa zaalinga munaana okutula nemuteesa nga muli babiri nebitaggeeo beyakuba essimu nemala neevaako tyaddamu kikwata netwogerera ku WhatsApp naŋŋamba muganda wange bwe tokimanyi nti baŋŋaana okuyimba muli mu bwongo neŋŋamba oba Kyagulanyi abadde atya kati ebyo byagamba nze nze yagenda mu kkooti nempangula omusango nekira kyembuuza gyagenze yonna ng'aggulawo ofiisi poliisi erina lwe yali emuwandiikidde nemugamba nti genda tukukkiriza genda okole olukuŋŋaana mbadde ebintu byona byona abadde abikola mu mbeera yakugugoba era mu Nkuuka zonna zayimbye bamukkirizaako ddi era n'amawulire ag'omu nkuubo
omukulu ennyo emenge eyo yatuzizo lukiiko naayita olukiiko olutesitesi lw'Enkuuka n'abagamba alabika order okimanyi bulungi nnyo badde bataddeko order bakyatutaddeko order obutaddamu kuteeka kivvulu kyonna olw'ebyo ebyali mu Nkuuka okulanga Kyagulanyi naye bino twabikola lwa mbeera ya struggle obutaddamu kuteeka Nkuuka naye oyo nyamu bagamba omukulu w'ekitiibwa ng'obudde butuuse era Nkuuka y'omulundi guno gwennyini muyinza obutakitulabamu olw'okulanga Kyagulanyi n'ebyo ebyalabikira mu Nkuuka eyo topic tugirekera awo nibo tebamanya ndi munyiivu nnyo eri Kyagulanyi abo tawuzize mu president yaka tugende kusoma yakaa yatu bere organize abantu bawulirize wali temusobola kwa kyagano okwalagana Kyagulanyi n'amamala ebintu byamwe babiri nga kubanga mwe mwali mu meeting tetwaliyo mufumbiro teyaliyo budget yaliyo John mwali aba babiri era ensonga mwazitandika babiri kye kyabagano zimaliriza ababiri alimo kweka ensonga zammwe anze gwe nawulira ag'omu nkuubo nti mukazi we yamugamba nti tajja kuyimba wetajja kuyimba yeyo mu Nkuuka mukazi we oyo kubanga alabika tuba nnyo oda omukyala we ebbabi we bwe yamugamba tetugenda kuyimba omukulu bamuteyako oda era yali busaabala nga alya kyennyanja eyo topiki tugiveeko ebibuuzo birabika bikuweddeko katuve kulayi mulya sente za sale oba kyekyamunyiiza n'agaana okujja mu Nkuuka n'abayimbi kuba Kyagulanyi ali kwalaali tayagala kubeera ku bantu b'ekusa ku Museveni oba jeno sale ebapromoota okulya sente za sale okyogerako ki kiyinza okuba bimu ku byamugaana okujja mu Nkuuka kuba naye omusaasira osanga yafuna intelligence ng'agenda funa obuzibu abalala bagamba baali bagenda kumuttirayo abalala bagamba yali agenda funa ebizibu mu Nkuuka kati omunenya nnyo ekyabapromoota okuzungira eggulu n'okulya sente za sale n'abayimbi okyogerako ki yali azaawa kakati n'ekintu ekirala kyenjagala okumutereezaamu mukulu Kyagulanyi alekeranga awo okulowooza mbu bannayuganda okulya sente za genosale musale mbu balya sente za bumenyi bw'amateeka ekisooka kyenjagala okubuulira geno omukulu wa Bobi Wine nti omusajja eno gavumenti efugibwa bayeekera baagenda munsiko ne balwana emyaka etaano ne bawamba eggwanga lino tebajja nakalulu era eggwanga engeri gye balifugamu tebalifuga mu mbeera eri mu mateeka nga wadde bakiraga nti eri mu mateeka bafuga eggwanga lino mu mbeera ya kiyeekera era naffe tulina kudiringa nabo mu mbeera ya kiyeekera mu Uganda first in command bamuyita Yoweri Kaguta Museveni second in command bamuyita Jeno Salim Sale aba basajja ababikirizo bagaana be bafuga eggwanga lino kubanga na basajja bayeekera ngaabaka ba NUP be bali mu paalamenti kubanga NUP yawangula akalulu kano naye omukulu ne bagaana okumulangirira byabakama era Kyagulanyi babanga yali alowooza nti bagenda kumulangirira ekyo nno kyali kya bulabe sente zetulya zaffe bannayuganda okimanyi bulungi nnyo bapromota n'abayimbi mu Uganda ffe tusinga okuteekateeka ebivvulu gavumenti mwefuna omusolo era baakira bajjo mu lockdown ng'amabaala maggale ebivvulu biggale ne bamanya nti twali b'amaanyi era omusajja patron wa entertainment mu Uganda bamuyita Salimu Sale nga n'ababaka ba paalamenti aba NUP nga be bagenda mu ofisi ya sipiika wa NRM ne bawulidde bateekayo ensonga zaabwe naffe Jeno Salimu Sale akale bakandwa nawo muganda wa President Museveni ye music industry yonna yonna agimanyi bulungi nnyo ate mukwano gwa buli muntu tasosola oba oli wa NRM oba oli wa NUP ensonga yatwalayo gimanyi bulungi nnyo tetwalina na sign an appointment kubanga sente za COVID ensi yonna yonna yayamba abantu baazo naffe batugamba sente zaffe agenda zitugirayo bamuyita Salimu Sale era ne tugendayo kubanga teri Salimu Sale yali yeekubiza kufaananyi ne Kyagulanyi Salimu Sale yali yeekubiza n'abayimbi bonna mu ggwanga muntu wa bulijjo awuliriza ensonga lwaki twagendayo era bw'ogendayo takugamba nti wagira NRM bamanyi bulungi nnyo abayimbi ababeerayo aba NRM natuli ba NRM bonna bagendayo ne tewali yali abagenda abamu batunda emitwe gyabwe abamu tebatunda mitwe gyabwe era tugendayo olw'ensonga nti sente zetulya zaffe omuyi w'omusolo zibeera wa Salimu Sale
anti chenku gamba bano bayekera bobolooza nti ebintu bagenda kubitambuza mu mbeera eya tebatambulira mu protocol era gobobolooza protocol mirundi emeka gye tulonze minisita mwe tugwa owa jenda nitumunona nitumufuna naye bwotuuka basali musalako ate si munaamukubira ne mugera ne musinkana kitegeeza ki no government ekola ebintu mu mbeera ya kiyeekera naffe tulina kudiringa nabo mu mbeera ya kiyeekera era sente tugenda kuziggyayo kuba zaffe sente embi zeezo ziyina ekigendererwa ekibi era omuntu agendayo n'atunda omutwe gwe yabeera omubi ne sente be bazirina tugenda tuziggyayo kubanga zaffe tuli bawi ba musolo era nekyagulanyi naye nyini nyini afuna za gavumenti ento afuna ze Kenya n'ababaka ba paalamenti aba NUP waliwo abagamba kabaka teyajja mu Nkuuka nga tewamunyiiga lwaki wanyiigira nyo kyagulanyi obutajja nga n'omutanda teyajja bajjo bwetubanga twogera ebintu wewalanga nnyo okuteeka omutanda mu bintu bino Ssaabasajja Kabaka asiima busiimi n'alabika yakozesa ekigambo ekigambo tobongoota olowooza lwaki yakozesa ekigambo tobongoota era lwaki yajja ekitabangawo najja before nga Enkuuka ya nkeera ayina ensonga ze zezisobola kwogera wano kuba sikimwogezi wa Bwakabaka naye Enkuuka twapromotinga ekintu kye era tugenda kukuddamu tukitambuze ekivulu tobongoota extra kijja mu maaso awo Ssaabasajja Kabaka asiima busiimi n'alabika ate Ssaabasajja Kabaka Katikkiro bw'abeera awantu Ssaabasajja Kabaka yaba ali mu kifo ate mwakimanyi omuntu adda ku ngoma Ssemakookiro temwamulaba mu bibiri Ssaabasajja Kabaka aba asiimye era yaliwo mu njogere nyangu Ssaabasajja Kabaka olaba ajja before olaba yajja before kiba kitegeeza Nkuuka yakisaalira oba oliawo ensonga ze yazeemanyidde ezisaagala kuyingirayo kati Kyagulanyi omuwamagezi nga nayo promota wo omwefuulidde kubanga nkujjukira ebisaabalawo nanga tukola naye kati engeri gy'oyogera olabika nga amwefuulidde omuwamagezi eno struggle nene nnyo Kyagulanyi sentamu yennyini esaalira n'abaavaawo struggle eri mu bantu mu mitima eno struggle teyimiridde ku muntu omu kubanga tuzze tugirabanga abantu batadde obwesige mu bantu nga babagoberera Ssebaggala wamulaba bamugoberera kama mwishumule ky'emirembe naye be yatagala ne bamuvaako naye kano kiza besigye badakyali ku struggle naye aga amaanyi gonna Kyagulanyi gayina gonna yagayina abantu be banaakera ku makya ne balaba nga Kyagulanyi atandise okutagala atandise okulaba business agifudde struggle agifudde bizinensi ye ng'abantu be batandise okwogera bajja mmuvaako ate bannayuganda bamanyi babanga abeekubidde essimu ajja kutuuka ejjinja eggulu ng'abadde bamugoberera mabega tebakyalina omu naye ayina okwetereeza ayina kuyigira ku mirimu nga bye yatugamba oba oliawo ajja kutereeza obuuza sikyakuwulira netiwaaka bagikuttemu bajoduse nga sikuwulira kati ompulira bulungi esimu bagikubakubaka ompulira mpulira bulungi wena kukibuuza ekirala mbadde nkubuuza ompulira netiwaaka eteredde lwaki gwe na Kyagulanyi temukomyawo struggle yedda nga teriimu kwerumaluma kubanga kati ono Mpuuga ono Abtex tulinga abo baaloga ffe Abaganda lwaki gwe ng'omuntu omukulu tosonyiwa nsobi za Kyagulanyi nemukwatagala tuddayo nga bwe twali kyenjagala okugamba Kyagulanyi kyenjagala asooke atereeze yeggyeemu Kyagulanyi sentamu weggyeemu okubuguumirira tandika okuwa bannabyabufuzi basiniya ekitiibwa ekisooka Kyagulanyi aleme kwefuula bulooga nti buli kiguddewo alina okuvaayo n'akyogera ekyokulabirako kano Kizza Besigye yawummuzaako Winnie Kizza eyali leader of opposition ebiseera ebyo
ya ina nsonga kano chiza besi jia ina obukugo busobola okumanya intelligence nsonga yaliwo ya umuza kano chiza besi jia ya umuza wini chiza na ye nsonga ya mumuza na muze bali na yete ya mula alasawa domudi obola sibuli chimu sibuli chitufu kibaino kuchogera kano omukuru kubaita cha grand center mu aina okuyiga beba kwate nsonga okulia nguzi chibi era tukivumirira na yaba musinga amateeka ne basini yabe eriye ennyumba eteeka teeka amateeka bebe emenya amateeka bajiwa wabira ne bakugamba nti sente za Mpuuga zaali mu mateeka kubanga enguzi tosobola kugitegeera Museveni tasobola kuwa muntu nguzi n'okimanya omuntu alidde enguzi omulabira bintu bibiri okumukwata nga bagimukwasa oba okuba okumulabira ku bikolwa bye omukulu Mpuuga ensonga abadde azitembeta bulungi era Mpuuga yalaga obukugu n'obugunjufu nga munnabuddu n'amujja ku baloopu loopu yamujjako kirizo bagaana loopu oba loopu yamujjako wadde teyanyiiga naye ekigambo ekituufu yanyiiga n'amuswazaamuko gyali badde waakira amuleka n'amalako ekisanja musajja wakitiibwa abaddewo ebbanga lyonna olaliba Mpuuga siniya we amusinga ebyobufuzi yamukakkanya akkiriza agaane nze nno ŋŋamba Kyagulanyi ono omu ayagalire nnyo ssente Kyagulanyi ayagala nnyo ssente omwami nnyo okuva dda mu bivulo nze nnina ekirowoozo nti miliyoni z'ebitaano ezaho olaliba Mpuuga obuzibu buli lwakuba tiyafunyeeko yensonga lwaki yajjayo ennyondo kubanga ensonga yabadde asobola zikwata mu mbeera endala n'atazikwata mu mbeera y'okutyobola omukulembeze wano mu Buganda abantu b'oteepankirangako ensobya nyingi nnya zaazikola Kyagulanyi era kulirizaako Kyagulanyi azaakola ensobi nyingi naye nga b'omanyi omulembe guno omuto gwoguli mu mbeera agiwadde omuliro Kyagulanyi waffe Kyagulanyi tasobya yali akoze ensobi emabega omusajja gwe bayita Erias Lukwago singa essaawa zino mu byobufuzi takyaliwo n'agenda amuteekako omukazi gwe bayita Nabiya gwe yali amanyi obulungi naye bannayuganda kwolwo baamulaga nti bannayuganda tebabategeerera era kwolwo bannayuganda baagaana okuwagira Nabiya ne bawagira Erias Lukwago ababeereddeyo ebbanga lyonna essaawa eyo omuloodi w'abamuwangula yali badde asinziira wa okulwanirira bannayuganda eyo nsobi ensobi eyokubiri engeri gyagabamukadiabagenda okwesimbawo kyokola ababaka ba paalamenti be bagenda mu paalamenti baba bagenda okugyayo ssente zaabwe tebaddamu kulwana obalabako obalaba baddamu okwekalakaasa okulwanirira abantu baabwe okuwulira bulungi ate essimu yokamera ogyonoonye tunula mu kamera bulungi essimu yotadikeensobi Kyagulanyi zaakola tulina omugambako azitereeze aleme kutwala sitoge eno aleme kugitwala ng'amaka ge Abtex mpulirizaako omusungu bw'oyina wayingira musitaako ng'oyingiddemu lwabivu olwayigamuwanira bannayuganda kwatusobola kunyingira mpuliriza nti ompulira ompulira Abtex alo alo obadde taweddeko ompulira genda maaso mbadde nkugamba bwe wali oyingira mu situago wayingiramu lwakulwanirira wayingira mu situago kulwanirira bivulo wayingiramu kulwanirira nakweruma bannayuganda kuba omusungu bwolina bwonyigira Kyagulanyi mu kivvulu ng'ensonga z'abannayuganda tezivangawo ez'obwavu ez'okulya enguzi n'oziteeka ebbali n'oteeka obusungu bw'ekivvulu ku mutima ddala obeera fair Abtex alo ompulidde ebibuuzo byankubuuza bato ompulira kaakati situago buli muntu agirwanirira kusinziira gyali buli omuntu gyali munnabyabufuzi alwana ne Tereza netuwaakayo Kyagulanyi omukulu bajjo buli muntu yenna yenna alwanirira ebyobufuzi buli muntu alwana kusinziira wa waali looya
agenda. Owa, esimu ya badechi. Kugambie. Ate, esimu kamere fute. Bana Uganda buli muntu. Abaru wano, mfuzi wa koda, randa kukoda ye. Futu soja, abira kubigere. Tereza simu yo Abtex kamera efuze. Tereza simu yo tetukulaba. Abe. Tereza simu yo. Hello? Banda nze nkulaba. Ati toli kiria isimu ebadde kitereza simu yo. Abado buzati. Esi mujijia muzinda no Abtex siku vere kiria. Hello. Esi mujijia mchizinda pale chechogera. Kana ya. Hello. Kere mchizinda alo. Akati mba dengu gamba. Situ lako jitende kurevo ya abivuru. Okunyigira chagula nyo. Konkira. Mabona abona. Obunyigira bivuru situra ko jade kurevo ya bivuru bajo kan kujja ko njogere somba zange ati nkubuza da maji buza ke nkubuza alo bajo network ya kuchakala nyeko ko kan kujja ko nguulira bulungi nkubuza ni struggle kurevo ya ando yogera tina nakudda mu ntango yogera ati yogera nkugambye eno struggle buli muntu network isi yegani esimu ye yerekechi chitamu Abtex bajyo kankuveko arengu mkubuza chibuza kakati chenjaro kugamba buli muntu yena nina baba alwana alwana kusinzira byali ba promoter sebeteka teke bivulu andi sirika ko sogera osirise tenjoga na sirisedda nenda answer okimanyi bulungi nnyo ebintu ebimu ebyasinga okupromotinga kyagulanyi byali bivulu kubanga tukunganya abantu andi sirika ebimu ku byasinga okupromotinga kyagulanyi center mu byali bivulu era nga gavumenti eno emukijjanya abantu ne babulabira ddala nga bamukijjanya ate nga gwe mulimo gwe teriiyo message etambula esinga kutambula nga otegese kivulu essaawa zino abantu bonna bagenda mu paalamenti baba bagenze ku business essaawa zino nze message yange mu struggle mbadde njikolera mu bivulu mbadde siyinza kugenda mu kooti kuba siriroya mu bivulu byenteekateeka mwe mutambulira message eya struggle era ogwo omulimu tugukoze bulungi nnyo kuva busaabala tugeze mu kooti Bobi Wine bamuganya okuyimba bapromota bazze bamupangisa okimanyi bulungi nnyo bapromota twa contributinga kinene nnyo kukyakulanyi okubeera ow'amaanyi era olunaku lwe twalekera awo kugenda ku siteegi era kyakulanyi etutumu wadde likyaliwo naye lyakendeera mu bivulu buli muntu nze ndi wa bivulu nina kutambuliza message mu bivulu loya atambuliza mu kooti gy'alina okulwanira n'owa boda buli muntu alina ettafaali lyateeka
ku struggle. Owa social media, blogger, na ya alwanira ku simu. Weba tu struggle, weba jitambuza. Network kuchankara nyeko. Njagala kuda kuchitu cha Mpuuga. Kuna lebo Mpuuga. Chigambe tutufu. Omkulu cha Gulanyi. Ensonga ya Mpuuga. Wajikute bubi nyo, nyo, nyo. Sente ziyatwala singuzi. Era yazitwala mu mateeka. Yazitwala mu mateeka. Kiriza oraga. Na ye wakoze bubi nyo kutyoboola. Honorable Mpuuga. Honorable Mpuuga, kirizo bagana mu Buganda wa kitiibwa ne mu Uganda yonna. Musinia wo mu byobufuzi ye mumyuka wo. Na ye nkwata gye wakuttemu Honorable Mpuuga wamutyobodde n'omukakanya. Ekyo nno kya bulabe. Era bw'otunulamu tewannabaayo mubaka wa muzinzi yavuddeyo kukiwagira. Ojjeko ono malende. Onojeko no malende agenda okuda mu parliament ne nyondo. Gwenalabye akuwagira. Gwenalabye akuwagira ne mubaka ki omuzinzi gwalabye ali mabega nga bali mabega wa Mpuuga. Kola ki wakoze kirizo bagana wachikute bali bado musindi ka mbuchiko. Oya kutulagana tago na kubera dictator kusinga ne president Museveni. Ne bakujiza ku munana 24 hours nga uri mu kamera. Abantu botagenda kuzanyirako mu byobufuzi wano mu Buganda. Uganda ekyukira Kampala tekyukira Fort Portal tekyukira Malaba. Wano wosinga okubeera n'abo bawagizi